sawa muvire mugende kwe kano alo kulumoti baba wuli eri mugende mbagobye waffe mugende kwate buzina bwammwe. Alo Andrew, oli otya eyo? Ng'otukyayi. Kadde njagala ojje twogere wano ku nsonga za mukwano gwo ate nga muganda wo. Ogenda kufuna ddi obudde? Njangu twogere ku nsonga ezo. Kale mwana wange, mpulidde bulungi. Kankulindirire kale. Wanje ate mama Grace. Osanze nno ngenda. Ate nawe ndaga. Kyaki. Bizibu. Olimba naawe. Mawuda afudde. Kandi nga tulabye omukazi oyo bannange mukwano gwaffe gwakyo. Obadde watuusa awaka ye. Baddewo banga ddene ngambe kakanyanguwe kitalo nnyo ekyamawuda bannange bakikoze obubi ekyamawuda kitalo nnyo ekyamawuda bannange kangende nteeke mangu osanze ngenda kangende kantuukeyo kantuukireyo leero onootuula genda nga ozunza wonna wonna olubaga osobola bwotyo tekuba ku luzunza kangende ntegezeeko naaba tusobadde olina okuma naye ate genda otegezeeko abadde obisobola ebyo byogenda ngaobika ogenda ngaobika nesijja kusobola kutuuka. Sokulaba sinze muganda wange kulike kubo karibu munange sister sokulaba ali oteno sister ogambo tetutege eri nawe jebaleko jetwalungi mula I'm sorry by the mbadde oneerabidde sise naye ali mu motoka anti munayo olugambo lunatuleka wagenda omunona ali mu motoka bao yangu mula kulike kubo ladde so sibera naso
gye tuli mugyebaleko yebale kundeetera ono asuubiza buli lunaku naye mukulika ekkubo Anita sokojje mwana gwe tuli bulungi muula kulika ekkubo muli kulika ono nobulinaku ansuubiza muleetera ebyakabi muleeta yakyamawo yoyo nalonda bulungi bambi mulabe bali kujja tubuuzaako kati gwejjadyo tulabako awaayi saawa zino nkoola bijanjaalo ndowooza wansibiridde dda byentwala abutooke kyebuli eyo ate muula ayagala nkoko ate gyefuna beba naye sisita naawe batabani be balunda gyezye emmanyi naye bannaaye embeera eri etye nenkuba etonya tonya era ensobola kika etukoola bujanjaalo fe omusana gutuli bubi bwekiri mukwano bannange byonna tusiima abaana bakukoleredde bambi nekyo ekisinga naffe tusabire tuzaale abaana batulabirire ani oyo zaayo sekyalina byenkola zaayo talina byaŋŋamba nze ngamba wali mukutawayinza oba wensonga talina obudde bwaffe obudde bwammwe neba nange sisita oyo antawanya butawanya wa nnyumba tayagala kumpa ssente okay okyalo otwere wansaba wiiki 3 nenzikuwa neweba kwa myezi 3 netuddamu netuula nongamba bawajja nkoyo wiiki 2 natuwebasa emyezi 2 nange sinakyakola ntaddeko okufulumba ddaawo n'abamateeka era emitubitute nange obuyumba nabuzimba mwagala nerekereza mwagala byabwerere kasita okyali muwala muto genda ojja kufuna buzibu ki sisita obadde nkuwulira oli ku ssimu
nze ndaba obuyumba obwo sisita kankusala ekiri obuyumba obwo ndaba nze kyewakola ndaba bujja kusuula si bwe kiri obuyumba obwo abantu abo banene nze kyendaba kati olaba hani balina gye bagula ennyumba nga bagula ne bazimba ennyumba ne bagiteka nze ndaba ekintu ekyo kijja kwamukira hani wamoola kati muoba awo wenkana ki kike mu kitundu wali kuko waliwo emizigo kati nze kinsobola okuyamba awantu awo tumenyewo tuzimbewo amaka agawedde ani agenda otukwatirako wano kuzimba eyo ensonga ogenda kugindikirako twala ku saiti waba wali kukubo kabogambye tumenyewo tuzimbewo amaka agawedde tugasibe mu kikomera nti sure 100% nti awantu awo basobola okutundawo sente eziwera ddonakirira naye mukoma woddi anti oyo tetugenda kulwawo oyo bwadde ewuwe yamma bebi obulamu lwakikolera enze swit kinkolera enze nganza kuba mpulira nkooyo abapangisa bandi bwa bakuli ku mutima akijja kukola sisita esaawa mubiri mugende we kano alo olumoti babawuli eri mugende mbagobye waffe mugende kwate obuzina bwammwe bubuno mugende mutubire abasasire biki mugende mubire mwajano kuwagabana begaga byange wano byebandekera mugende gasiya mukwate kasasiro wammwe nedda okuva ddi nga nzalibwa nammwe mukwate obuntu bwammwe mwenonye mugende temudda wano mbagobye kugaye todda wano va wano mugende kwata obuntu bwammwe mugende kozi mwalandeta embooku mbasange wawo mu lujja zimuka ve wano mugende kwata ebintu byammwe mugende ndaba oli muwala mulungi genda ku kkubo weekoleko emikolo olabire mutoowo baaba ensinga etufundiridde kati tulagewa tetulina kyakulya tetulina wakubeera naye mukama azantamye nayogeddeko naye mukwano gwo lwakuba nga afunyemu obuzibu tufiiriddwa wano omukwano gwange yensangiddwa nga gyendaga naye nayogeddeko naye ojja kujja nkunyunyule nga nkomyewo obadde otuuse kumpi